We are going to read Psalms 1, Psalms 46. Psalms 46. Psalms 46. Zaburi eyana mu mukaaga. Pastor Kefa, help me with those specs. Psalms 46. Zaburi ana mukaaga. To the chief. Okay, we leave that part. We go to what seemingly be verse number 2. It says, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling. Can you go read up to verse 3? Zaburi ana mu mukaaga. Yes. Olunyiriri olwokubiri. Read from verse 1 to 3. Katonda kye kiddukiro n'amanyi gaffe, omubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku. Kye tunaavanga tulema okutya, ensi bwe neekyukanga, n'ensozi bwe zinaasigukanga mu buziba obw'ennyanja. Amazzi gaayo ne bwe ganaayingiranga, ne bwe ganeekulumululanga, n'ensozi ne bwe zinaakankananga n'okwetabula kwayo. There is a river whose streams shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. Waliwo omugga emyala gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda, ekifo ekitukuvu ekyeweema z'oyo ali waggulu ennyo. God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. Katonda ali wakati waakyo, tekiyisagaasaganinga. Katonda anaakibeeranga enkya mu matulutulu. The nations raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. Amawanga gayoogana, obwakabaka ne bwetabula. Yaleeta eddoboozi lye, ensi n'esaanuuka. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Mukama w'eggye ali wamu naffe. Katonda wa Yakobo kye kiddukiro kyaffe. Father, we ask you in this lunch hour moment Taata tukusaba mu kaseera kano aka lunch hour to unfold your word to our understanding and reason, okuzingulula ekigambo kyo eri okutegeera kwaffe n'okumanya kwaffe, that we may grasp the virtue and the power therein, so that by the time we leave this place, everybody will have been touched at the very area of need. tusobole okulega ku maanyi agakirimu, nti bwe tunaaviira mu kifo kino nga buli ssekinnoomu asisinkaniddwawo bwe yeetaaga osisinkana. To you be the glory, to you be the honor. In the name of Jesus I pray. Ekitiibwa n'ettendo bidde eri ggwe mu Kristo Yesu nsabye. And the people of God say amen. Abaana ba Mukama ne tugamba nti amiina. Just shout louder and say amen. Leekaana nnyo gambe nti amiina. I'm going to talk about a subject, but very briefly, and then I will invite you to pray. Ngenda kwogera ku mutwe mu bufunze ndyoke nkwaniriza okusaba. The topic I'm going to talk about, Omutwe gwe ngenda okwogerako, I'm going to talk about the river of joy. ngenda kwogera ku mugga ogw'essanyu. Somebody said the river
omuntu omugamba omugga of joy. ogw'essanyu It is very possible kisobokera ddala that before we leave this place, tinga tetunnava mu kifo kino some of us will be overflowing with the rivers of joy. abamu ku ffe tugenda bba tukulukuta n'emigga egy'essanyu. It is very possible kisobokera ddala that you came in dry, tiwayingidde ng'oli bukalu, you came in empty. wayingidde ng'oli mukalu, But before we leave, naye nga tetunnava wa some of us will have rivers flowing. abamu tugenda bba n'emigga egikulukuta. It is my prayer this lunch hour yesana yange amalya g'ekyemisana that gano every dry place will be visited by this nti river. buli kifo ekikalu kikyalirwa omugga guno, That every area of your life will be touched by this river. buli kanyomero ak'obulamu bwo kakomebeeko omugga guno, The river of joy. omugga ogw'essanyu. Now, when we concentrate on verse number 4, bwe tukkirira ku lunyiriri olwokuna, the Bible says there is a river bayibuli egamba nti eriyo omugga whose streams make glad the city of God. emyalo gyagwo gisanyusa ekibuga kya Katonda. They don't tell us the name of the river, Tebaatutegeeza linnya lya mugga, but they go on to tell us what the river can do. naye bagenda maaso tutegeeza omugga kye gusobola okukola. The writer doesn't seem to have much interest in the name of the river. Omuwandiisi talabika ng'eyeetaaga okumanya ennyo erinnya ly'omugga. I think his much interest is in what the river does. Ndowooza ayaayana nnyo okutegeera omugga kye gusobola okukola. It's possible to miss somebody's name, Kisobola okubanya erinnya ly'omuntu, to miss. kisobokera ddala okusubwa erinnya ly'omuntu. I know so many people by face. Manyi abantu bangi nga manyi bwengi bwabwe, I know many people, bangi be mmanyi nga but nabalabako, sometimes I have problem with the names. naye oluusi mba n'ekizibu n'amannya gaabwe. I told you the other time, nga bagamba oluuyi luli olundi omulala, every time I wanted to know who that person is, I go to Pastor Kefa. buli lwe njagala otegeera omuntu oyo amannya ge ngenda eri omusumba Kefa. Now, because I don't know the name, Olw'okuba nga simanyi linnya, Pastor Kefa will ask me, who are you talking about? musumba Kefa ajja kumbuuza oyogera ku ani, And then I will start to describe. olwo ntandika okutottola. It means Kitegeeza by description you cannot miss a person. bw'obanga omuntu omunnyonnyola bulungi tosobola mmusubwa. You can miss somebody only if you know the name. Osobola okusuba omuntu singa wamanya linnya lyokka. You may go and look for somebody if you only knew a name and you don't know any description about them. Osobola okunoonya omuntu singa wamanya linnya lyokka nga tolina kimukwatako na kimu ky'omanyi. But everybody I ask Pastor Kefa, Naye buli gwe mbuuza omusumba Kefa, I know how to describe them. manyi okumunnyonnyola. I can say they are fat, Osobola omugamba munenenene, they are small, oba mutono, they are brown, oba mweru, long hair. oba enviiri mpanvu. When I describe, Bwe nnyinnyonnyola, he says, okay, Pastor, musumba oyo mutegedde, I know the one you are talking about. gwoyogerako mutegedde, And then he comes up with a name. gw'alyoka ambuulira erinnya. So if you have a description, Kitegeeza bw'oba n'okumanya, you may be able to find the name as well. osobola otegeera erinnya nalyo. According to the description of this river, Okusinziira ku nzivuunula y'omugga guno, before we pray, nga tetunnasaba, I believe everybody will have known this river. nzikiriza buli omu ajja bba ategedde omugga guno. We don't, the writer does not want anybody to miss. Omuwandiisi tayagala muntu yenna asubwe, He wants us to know ayagala tutegeere what we are talking about kye twogerako wano by describing it ng'akinnyonnyola first. okusooka. After we know it by description, Bwe tumala otutegeera kye kiri, then we shall know exactly what it is. olwo tujja tegeerera ddala ki kye kiri, And then we shall take home our answers. tulyoke tuddeyo n'ebyokuddibwamu byaffe. Somebody say hallelujah. Wabeewo agamba nti amiina. Now the river, it is written, Omugga kiwandiikiddwa, it says, agamba this river omugga guno has streams. gulina emyalo, Streams. emyala, It has streams. guyina emyala, You can call them branches. oyinza ogiyita amatabi. So let us follow the description Katugoberere enzivuunula yaagwo and be able to find out
tusobole okuzuula what is this river. omugga guno kyeki. Tell your neighbor, number one, it has streams. gamba gwiranye nti ekisooka gulina emyala. It has streams. gulina emyala egiguvaako. Come and pull this. Help me. Let me get the monitor here. tusembeze ku kituuti asobole okufuna monita. Thank you very much. Okay, good. I'll try to weebale nnyo. station there. Okay, it has streams. gulina emyala egiguvaako. It has branches. gulina kye tuyita amatabi. Why does it have streams? lwaki gulina emyala? It seems the streams kirabika nti emyala gino are to spread all over. gya kusaasana kufukirira wonna. So this river omugga guno does not want to remain in one place. tegwagala kusigalira mu kifo kimu. It wants to spread all over. gwagala gusaasaane wonna. That's why it has streams. yensonga kiguvaako emyala egy'enjawulo. Number two, ekyokubiri, the streams also are doing a certain work. n'emyala nagyo girina omulimu gwe gikola. What are the streams doing? emyala gikola ki? The streams are like the agents of the river. gyo giringa ababaka b'omugga guno. They are to transfer or to transmit something to where they are going. kiriwo kutwala ekintu ekimu eyo gye gyeyolekera gye giraga. So, by the reason of the river olw'ensonga y'omugga and what the river wants to do, n'ekyo omugga kye gwagala okukola, it employs streams. guteekawo kye tuyisa emyala. It employs branches guwa emirimu kye tuyita amatabi gaakyo. so that the branches can take message or can take everything the river wants to take. amatabi agaguvaako gatwala obubaka omugga bwe gwagala osindika. Number three, ekyokusatu, this river has a mission. omugga guno gulina ekiruubirirwa. Because when I read the verse, bwe nsoma olunyiriri, the Bible says there is a river bayibuli egamba waliwo omugga whose streams, emyala gyagwo, whose agents, ababaka baagwo, who carry her water, abasitula amazzi gaagwo, make glad the city of God. gisanyusa ekibuga kya Katonda. So the river has a mission omugga gulina ekiruubirirwa carried out through the streams, nga gukiza okuyita mu myala. and the mission is to make the city of God glad. ekigendererwa kwe kuleetera ekibuga kya Katonda okusanyuka. Now at this point mu kaseera kano we can describe this, tusobola okuvunula that there is a river tiwaliwo omugga, and the river is stationed there omugga guli eyo gye gutudde to do something, okubaako kye and in gukola, order for the river to carry out the job, okusobola okukasuka essanyu, it employs streams, gukozesa emyala. and the streams reach out emyala ne gifuluma to make sure that every place is touched, okakasa nti buli wegifukirira gikoonawo, to communicate the message, okuwaayo obubaka, which message is to make the city glad. ng'obubaka buno bwe bwekufuula ekibuga ekisanyufu. Now we want to talk about something here katwogere ku kintu wano before we go to guess who the river is. nga tetunnagenda kwebuuza omugga y'ani. There are two things which are important here. waliwo ebintu bibiri eby'amakulu wano. The river is here omugga guli wano to minister to the city. okuweereza eyo ekibuga. Somebody says city. gamba nti ekibuga. Now when I went to my dictionary, bwe nagenda mu dictionary yange, when I when I went in my to dictionary find out what a city is, okuzuula ekibuga kye ki, the definition was given to me okufunula kwampeereddwa that a city nti ekibuga is a place kye kifo well congested or filled up with the people ekikubyeko nga kibimbye kijjudde abantu who are living closely near to one another. nga beeriraanaganye. In other words, whenever you talk of the city, mu ngeri endala buli twogera ku kibuga you cannot forget or you cannot leave out the people. tosobola kwerabira oba kujjamu bantu. So this river, omugga guno if it is to supply to if it is to reach the city bwe guba nga gwakutuuka mu and kibuga make the city glad, gufuule ekibuga ekisanyufu, we are looking at the city tutunuulira ekibuga as her people. ng'abantu ba Ekibuga the city be bantu baakyo. the
the happy people. ekitegeeza omugga guno Meaning the river baagulagidde omulimu was commanded, oba guli ku butumwa it's on a mission to okugenda eri ekibuga go unto the city kuleete essanyu mu kibuga, and bring joy in the city. to make the city glad. Gufuule ekibuga ekisanyufu. Now I went also in the dictionary Nagenze era mu dictionary to find out what gladness is. okuzuula essanyu kye ki. You see, some of us, Omanyi abamu ku ffe we confuse things tutabulatabula ebintu because we are not born English people. kuba tetwazaalibwa ng'abazungu. We need to keep learning English. Tulina okweyongera ng'oyiga I oluzungu. never take anything for granted. Sitwala kintu kyonna nga bwe kitole I can't kityo. say that I know English. Siyinza gamba nti mmanyi oluzungu. Everything I go back and check. Buli kintu nzirayo n'enkebera. But then gladness, Naye essanyu it is joy when it is completed. kitegeeza okusanyuka nga kuli mu bujjuvu. Now, gladness tukyetaamu. Gladness is different from joy. Okusanyuka kwawukana kw'essanyu. Gladness is different from happiness. Essanyu lyawukana ku kusanyuka. Actually, gladness Mu ngeri endala essanyu is when joy and happiness put together has come to perfection. kitegeeza nti nga okusanyuka kugattiddwe wamu n'okwesiima nga Let me give you an example. kankuwa kyokulabirako. If somebody promises to give you money, Omuntu baakusuubiza okuwa ssente, the promise ekisuubizo brings joy. kireeta okusanyuka. You rejoice. Ojja kusanyuka, You are very happy ojja kujjula essanyu because kubanga if they have promised you money, bakusuubiza nga ssente, you have a joy olina mu ggwe essanyu for the promise. olw'ekisuubizo. Now, when you get the money, Bw'ofuna ssente, the joy essanyu turns into gladness. zifuuka amasanyu. Now you are following me. Kati mungoberera. Now, what we are talking about, Bwe tuba twogera the river we are talking about, ku mugga guno gwe twogerako, omugga gwe tuwogerako the river we are talking about, guli mu kifo kyagwo, it is in its own place, gwateekebwawo, was put there. ng'omulimu gwagwo Its mission, kwe kwawula amatabi, it is to bring kwe branches, kukola emyala, to make streams gwanjaale mu kibuga, and overflow in the city, gwanjaale mu bantu, and overflow in the people, gwanjaale mu and mbeera, overflow in the situation, kuleeta essanyu and bring eri joy abantu abo unto those people abatuula mu kibuga, dwell in the city. basebo ne bannyabo. Ladies and Bwe gentlemen, neetegereza omugga when I observe the ogusobola okuleeta essanyu that can bring joy awabadde ennaku, where has been bwe sorrow, neetegereza omugga when I observe the ogusobola that can okuddamu ebibuuzo answer questions ebinakuwaza abantu, that are bringing bwe the question, neetegereza when omugga I observe the river ogusobola okugonjoola, that can kubanga sort wulira and answer. ekimalawo essanyu What takes away the joy? kitegeeza kiba kizibu. It means it's a problem. Tosobola kusanyuka You cannot be joyous ng'ekizibu kikyaliwo. when the problem exists. Toyinza kuwulira bulungi You cannot feel well ng'oli mu mbeera ekunyigiriza. when you are in affliction. Omugga guno kye gukola What the river does, gukira ddala okuggyawo it comes to take kiri away ekireeta ennaku, what brings kiri joy, ekireeta amaziga. the cause of tears. Kubanga abamu ku ffe wano Because some of us here, twandibadde basanyufu, we would be joyous naye bwe bakubuuza when they ask you, lwaki tosanyuka, why are you not happy? oddamu ekintu kimu, You answer one thing, nina ebinsumbuwa. I have problems. Era mmanyi abantu bangi And I know many people, bw'aba alina ebimusumbuwa when he's having problems, takwata simu, he does not pick calls, agenda ku pate, doesn't go on abamu parties. n'okulya tebalya Some do not eat kubanga waliwo ekimusumbuwa. because something is disturbing Naye him. omugga guno But this river, gwo bwe gutuuka when it comes, gugendera ddala wali goes exactly awali ekikusumbuwa, the source. kubanga omugga Because the river, eyagutumye yagugambye sender told you, genda oleete essanyu, go and bring joy, genda osanyuse abantu go and make them happy. ab'omu kibuga, In those in the city, basebo ne bannyabo. ladies and gentlemen, Omugga guno this river, gunfaananiramu it seems like ng'omugga the river ogulina amazzi ag'obulamu. with the living water. Omugga guno This river gunfaananira seems like ng'omugga ogunaaza ebibi. that washes away sins. Omugga guno This river gunfaananira seems like ng'emmunyeenye the star
ey'okumakya Or in the morning bwe star. ntunuulira omugga guno When I look at the river, nfaananiramu it resembles ng'olwazi olw'edda n'edda the rock of ages. bassobo ne banyabo Ladies and bwe gentlemen, ntunuulira omugga when guno I observe the gulinga river, empologoma ya like the yuda Lion of bwe Judah, ndaba omugga guno when I see the river, ndabanga emmere I see food eva mu ggulu from heaven. bassobo ne banyabo Ladies and gentlemen, munyambeko help me tutuume omugga to name the erinnya river. lyagwo Its name. bassobo ne banyabo Ladies and bwe gentlemen, ntunuulira when I omugga see the river ogujja that mu comes kibuga in the city kya katonda of God, kitegeeza it means nannyini kibuga the owner of the city, katonda God, ye nannyini mugga the owner of the river. basaba ne banyabo Ladies and gentlemen, omugga guno when I see the river, ndabanga ye yesu I see like Jesus. ndabanga ye yesu I see like omwana wa Jesus, katonda omulamu Son of the living God. ndabanga ye I yesu see like Jesus, ajjawo ennaku who takes y'abantu away the sorrow. ndabanga ye I yesu see like Jesus, asangula who amaziga washes away ndabanga ye tears. I yesu see like Jesus. basebo ne banyabo Ladies and gentlemen, olwaleero today katonda nyambye God has helped me okutegeera to understand mu kibuga kye that in his city, mu nyumba ye in his house, yateekawo omugga built a river, yateekawo omugga built a river, n'omugga ogwo and that river yeye is Jesus, katonda omulamu Son of the living God. mukobereko mu ngalo Love for him. kama kwenye omukisa God bless you. twogera ku mugga We are talking about a river. gamba a river Omugga, there is a river eriyo omugga, whose streams emyala gyagwo make glad gisanyusa the city of God. ekibuga kya When we Katonda. talk of the city, Bwe twogera ku we kibuga, are talking of the dwellers twogera ku bakituulamu, of the city. abatuula mu kibuga. Everywhere you go Buli w'olaga in the city, mu kibuga, there are so many people, bantu bangi abalimu, so many things, ebintu bingi, so many shops, amaduuka mangi, but also so many problems. n'ebizibu n'emitawaana mingi. You find somebody, Osanga omuntu he says, I am the city. agamba ndi mu kibuga, The water is there, mazzi mwegali, electricity is there, sannyalaze mwegali, the shops is there, maduuka mwegali, but it is too congested. naye kikubyeko abantu, kiri mu mugotteko. The city is good. Kibuga kirungi, We have shops nearby. tulina amaduuka wano We agatwetoolodde, can do everything we want, tusobola okukola buli kye but it twagala, is so noisy. naye It is so noisy. kireekaana, mulimu okuleekaana kungi. It is like many things are attached to the city, Kwegamba ebintu bingi ebyekuubaganya wamu n'ekibuga, because the city is of many things. kubanga ekibuga kya bintu bingi. Everything you want in numbers, find it in the city. Buli kyoyagala mu bungi kisange mu kibuga. When you talk of people, Bw'oyogera ku bantu, many people are in the city. abangi ennyo bali mu kibuga. Many shops are in the city. Amaduuka amangi ogasanga mu kibuga. Every service is in the city. Buli kyeweetaaga kiri mu kibuga. But also problems, Naye n'emitawaana, nagyo giri mu kibuga. they are in the city. Katonda alumirwa abantu be, The Lord who cares for his kyeyava people, ateekawo omugga that's why he put the n'agamba river. guno omugga He said this genda river kugabirira kibuga provide for the city gubanaazengako amaziga and wash away the tears gubanaazengako and okaaba wash away the cry. gubajjengako obulumi. Take away the pain. Mumpulire basobo ne bannyabo, Listen to me, ladies and gentlemen. lankyawo eno This lunch hour, katonda agitaddewo God has put it here okubeera omugga gw'ekibuga. to be the river of guno the omugga city. gwa kibuga This is a river of the city. gulina It emyala, has gulina streams. It emyala. has streams. kitegeeza buli wooli It means wherever you waliwo are, omwala ogugenda there is a okutuukako. stream that is going to Tonnantegeera, you have not understood buli me. wenna wooli Wherever you waliwo are, omwala. there is a stream. Waliwo ategeera Is ebyokusaba, that somebody else the stream of omwala prayer? gw'okusaba The stream of gujja prayer kutuukako awo will wooli. come where you are. Waliwo ayitira mu There is the kigambo, one who passes through the omwala word. gw'ekigambo The stream of the word. nagonda abagujja awo. He is coming where you Waliwo are. abategeera That obunnabbi, those who understand omwala gw'obunnabbi the stream of gujja prophecy kusanga awo will wooli. find you where you are. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, guno mugga, this river, lankyawo eno mugga, this large hour is a gulina river. n'emyala It has streams. ekitagenda kuleka kye kimu. God is, they are not going to You are not going to remain the same. togenda sigala kyekimu. There is a river Waliyo omugga, whose streams emyala gyagwo make glad gisanyusa the city of God. ekibuga kya Katonda. Have you ever sat there and consider Wali otuddeko awo how God cares for his people? neweewuunya engeri Mukama gy'afaayo eri abantu be. Because God knows what happens in the city. Kubanga Katonda amanyi ki ekigenda mu maaso mu He kibuga. knows many people live by survival in the city. Nti abantu bangi bakeesa lukya mu There are kibuga. people who come early and go to city.
eri abakeera ennyo ne bagenda mu kibuga with nothing in their pocket. nga tebalina kyadde kintu mu And nsawo they are not very sure whether they will get something back. ng'ate tebakakasa oba banaabaako kye bafuna. Can I tell you, children of God, mbeeko kye nkugamba mwana wa you are going Katonda to be different among all others. ogenda kubaawukanako abo bonna. All you need kye weetaaga is to tap into this river. kwerooba mu mugga Connect with the river. okusobola There is a river waliyo omugga whose streams emyala gyamo make glad the people of God. gisanyusa abaana ba Katonda Abatuula mu kibuga. that dwell in the city. Bameka bagamba njagala omugga ogwo. How many are saying I want that Amazima river? gennyini nange nazze nkakasa I came when I'm rest nti assured olwaleero that today waliwo abajja okuwugiramu there are some that are going to swim ebyabwe and bitereere. their things are going to Waliwo olwaleero There are today abajja okunywa ku mazzi that are gaago. going to test on its water. Era nga bwe njogerera wano As I'm speaking now, nga bwe njogerera wano as I'm talking right waliwo now, abatandise there's some have started okunywa ku mazzi gano. to test on its Guno water. omugga bw'ogunoonyereza When you search about the river, Ezekieri yagwogerako. Ezekiel spoke about it. Guno omugga When you bw'ogunoonyereza search about the river, omukazi Omusamaliya the yagwogerako. Samaritan woman spoke Guno about omugga it. When you bw'ogunoonyereza search about the river, Yokaana John yagwogerako. spoke about it. Bassebo ne bannyabo, Ladies and gentlemen, guno omugga this river buli muntu gujja mukomako. will touch everybody. Guno omugga This river buli muntu gujja will mukomako. meet every person. Ekinjagaza omugga Why I love the river? bw'oba olumu ennyonta When you are thirsty, tegukuwa kagiraasi. it doesn't give you a glass. Bw'oba olumu ennyonta When you are thirsty, gufuuka mugga mu ggwe. it becomes a stream in Gufuuka you. mugga mu ggwe. It becomes a stream in Waliwo you. abagenda okuva wano Some are going to leave this ng'ebadde place ennaku when the sorrow ofunye mugga gwa you ssanyu. receive the stream of ng'ebadde joy ennaku that has been sorrow. ofunye omugga You gw'okusanyuka. stream, you got a river of Kubanga joy. omugga I said the river, amakulu gaagwo okukulukuta. its flow, its meaning is flowing. Nkwata ku neighbor ogambe leka gukulukuta olwaleero. Touch your neighbor and tell him, let it flow today. Njagala kubaako weemalira ate tuyingireko mu kusaba. I want to end somewhere and we go in prayer. Because the Spirit of the Lord whispered to me, Bango mewa mukama yankubye akaama. today as many as they shall get in touch with the river, Leero nga bangi bagenda kuweerooba mu mugga. as many as they shall get in touch with the river, Abangi nga bwe bagenda okuba nga beerooba mu mugga. everything is going to be washed away. Buli kintu kigenda kunaazibwawo. Everything you never wanted. Buli ky'oteetaaga. One of the characteristics of a river, Egimu ku mirimu gy'omugga. a river is different from a sea even though all is water. Omugga gwawukana ku masemayanja yadde nga byonna birina A amazzi. river is different from a pond even though all is water. Omugga gwawukana ku kidiba newankubadde byonna birina amazzi. Some of you who know how to swim, Abamu ku mmwe bamanyi owuga because me I don't know, kubanga nze simanyi. and I don't know whether I have a chance at this age to ever learn. Ate simanyi oba ku myaka gino ndifuna akakisa But all okuyiga. my children asking for money, Daddy, we want to go and swim. Naye abaana bange bonna bansaba ssente nti taata twagala genda I kuwuga. only give my money to the kids as a captive because me I don't know how to swim. I don't know how sweet it is. Mbawa buwi ssente naye nze ng'omuntu simanyi ngeri gye kiri Mbawa ngeri bubi ki gye kiwooma. nga musibe. Mbawa buwi nga musibe as a Banga captive. abaana bo batutwala mu bintu bingi n'ebisinga nga tobimanyi. They take us into many things, even some things we Daddy, don't we know want to them. go and swim. Dad, N'ogamba twagala ekyo nakyo kyetaago. Then you say, is that really a need? Naye ng'ataakolaga ali serious. But he's showing you that he's serious. It's like wajja kubaawo kesi senga tozimuwa. Balinga balaga nti there will be a problem if you don't Ate give us nze the nina money. abawala beerere ndi ku bunkenke. I have only girls. I'm on Saagala tension. nnyo beegombe. I don't want them to Mbawa admire. ssente nga bwe mbagamba kati nzikuwadde. So I give them money. I tell them, Genda okole I've given you the money. by'oyagala. Go and buy what you want. Teweetaaga boy yenna kukusika kutu. You don't need any boy to pull your hair. Nga mubuuza ssente zoyagala sizikuwadde. I ask her, did I give you the money you want? Omulenzi yenna anaakulimba naki. So what will a man deceive you? Nambagamba nzikuweredde ku ndagaano. I say, I've given you the Daddy, covenant. no, He says, ninamu no. omwana omu. I have one daughter. Erinnya lye twamutuuma Elizabeth naye bwe yakulamu ye na kati ye Queen Elizabeth ne ku papers ze zonna. We named her Elizabeth, but when he grew up, he's now Queen Elizabeth, even in all her Era documents. ono amumanyi. I know her. Omwana oli occasionally ampandiikira ebbaluwa. He occasionally writes a letter to me. Right now she's going to senior 5. Actually she has started senior 5. Kati yayingidde ekisinia But she ey'okutaano. always writes to me and say, Daddy, Buli kaseera mpandiikira n'agamba taata,
of all the people that have ever disappointed me, disappointed you, I will never disappoint you. Agamba mu bantu bonna abaali bakuyiye nze siri kuyiwa. Simanyani yakimuteekamu naye ayisawo akadde naddamu n'ampandiikira. I don't know who put it into her, but after some time Ate she muwala writes mulungi again. alinganga Anne. She's like, Annie, Jamuleetako wano mulabi. I'll bring her one day here. Kala kalungi. Very Naye beautiful girl. kalokole nnyo. Very born again, Ekyo kye kitusanyusa. staunch born Ne again. maama w'omwana atusanyusa kubanga tulaba mwana oli enkula ye na biki osanga bwandibaddewo obuzibu tomanya. You see the way she grew N'oyo up, amumanyi. the problem, you never know. Even he knows her. Naye omwana ampandiikira But she writes to me. n'anzizaamu amaanyi. She encourages me. N'agamba taata beera wagumu. He tells me, Daddy, be of good courage. Yesu gwe nakkiriza mumanyi. The Jesus I believe Era I know sijja him. kuswaza. And I'll never disappoint Ne you. And ngamba I haleluya. say hallelujah. Kati ng'abaana ba Katonda. Now, Katonda alina engeri gy'atulumirwa. as children of God, there is a way Katonda alina God, engeri gy'atufaako. there's a way God cares Kati for ogwo us. omugga kye gukola. So what the river does, Guddira bino by'otayagala oyo omwana wama namulese ku byakuwuga. Omwana abo oyo y'omu ku bansaba okuwuga. she's one of the people who Bwe request me kalijja to wano watch. sigenda byogerako naye mmwe mulimanya nti oyo omwana ayagala ennyo okukola ki. She's one of the one who asks me to go and see. Temubyogerako nga kali wano. Never speak about that when she's here. Naye mmwe mulimanya ke kamu ku bansumbuwa n'okukola ki. You will know that she's the one who disturbs me. Naye ekidiba tekikulukuta. The pond does not flow. Ekidiba The pond, bw'okisulamu akapapula kasigala awo. if you drop a pepper into it, it remains still. Bwe kigendamu obukyafu busigala awo. When that goes into it, it's stagnant. Naye omugga But a river, buli ky'osulamu bw'oti whatever you drop it, okirabyeko ke kasemba. you see it the last time. Olwaleero Today, ogenda kusuula ennaku yo mu you are mugga. going to drop your soul in Ogenda the river. kuddamu kugiraba. Never will you see it Ogenda again. kusuula amaziga g'omu You're going mugga. to drop your tears in the river. Ogenda galaba akasembayo. You are going to see it the last time. Olwaleero Today, buli kyakkalya amaziga whatever made you cry, suula mu mugga. drop in the Buli river. kikweraliikiriza Whatever worries you, suula mu mugga. drop it in the Omugga river. gwewuunyisa The river amazes. gutwala ebikyafu It takes dirtiness ne gulekawo ebiyonjo. and it lifts the good things. Gujjawo ebikyafu Takes away the dirty amazzi ne gasigala nga and mayonjo. the water remains Abaana clean. ne bwe bajja ne balinnyira bwe bati When people start ne basambirira omugga and they step into the wayita river eddakiika ntono after some short ng'awawadde time, obukyafu where there has been waseewo darkness, amazzi amayonjo. there is clean water. Olwaleero Today, leka buli kikyafu let every dirty kitwalibwa thing omugga. be taken by the river. Buli kikyafu Every dirty thing kitwalibwa omugga. taken by the Gamba river. nti ebikyafu bigende. So let the dirty go, Gamba nti amaziga gagende. the tears go, Gamba nti ebirwadde bigende. let the sicknesses go, Gamba nti ennaku let the egende. sorrow go, Obutafumbirwa bugende. and the bachelorship Obutabuso go, bugende. let everything go, Ebikolimo n'ebipali let bigende. curses and Buli reproaches go, kisiraani kyonna kigende. let every Era kankubulira olwaleero Let me tell you today, abanaddamu okulaba ku bulamu bwo those who will see your life again bagenda kulaba omuntu are ow'enjawulo. going to see different person. Abanaddamu okulabako Those are going to see you again bagenda kulaba omuntu Katonda gw'ayonjeza. to see a new person. And God Njagala has oyimirire pleased. ku magulu go. I want you to stand on your feet. Tutwaleyo wakiri eddakiika 2. You take 20 minutes. Njagala buli asobola okutuuka ku I mugga. want everyone who can reach the Semberera river. omugga. Come close to the river. Semberera omugga. Come close to the Kale river. wanekako mikono gyo. Okay, lift up your hands. Wanekako mikono gyo. Lift up your hands. Wanekako mikono gyo. Lift up your hands. Yemusa n'eddoboozi lyo. Lift up your voice. Yemusa eddoboozi lyo. Raise your voice. Gamba nti ayi Mukama. Say, oh God, Olwaleero today ntegedde I have known nti waliwo omugga there is a river ogulina emyala that has streams egituuka mu kibuga that comes to the egituuka mu city, bantu bo comes to your people okuleeta essanyu. to bring joy. Yogera n'amaanyi ogambe okuleeta essanyu. Speak with power to bring Era joy. olwaleero And today, ndeeta buli nnaku ennuma. I bring every sorrow, Ndeeta amaziga gonna. I bring all tears, Ndeeta ebirwadde. all sicknesses. Ndeeta ebinkooya. I bring whatever turns me. Omugga. The river, Ayi Mukama. oh Lord, Leka omugga let the river gukulukuse buli overflow. kyessaagala. Take away Tandika everything. okusaba kaakati. Start to pray right Tandika now. okusaba kaakati. Start to pray right Tandika now. okusaba Start to pray right now. ng'osuula mu mugga. As you throw in the Buli river, kyonna ky'omanyi whatever you know nti kireeta nnako. that brings sorrow, Kyonna ky'omanyi whatever you know nti ky'amaziga. that brings Buli tears, kyonna ky'omanyi whatever you know tokyetaaga. that
But you don't need mu it. linnya lya In the Yesu name of Jesus. sula mu mugga Drop it in the river. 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 sula mu mugga Throw it in the river. saba Pray, pray, pray. olokole saba Pray, pray, pray. saba Pray. olwaleero Today. buli kibadde kyakwata Whatever's bound nga you, kyakwata that bounded you, kyakwata essanyu that took your joy, kyakwata essuubi it took your hope, kyakwata amagenda go captured your destiny. sula mu mugga Throw it in the river. sula mu mugga Throw it in the river. kikolokote flows. kikolokote Let it flow. kikolokote Let it flow. mugga In the river. kinaakolokota It will flow. mugga In the river. begin to pray now tandika okusaba kati. saba Saba, saba, saba. Saba. Buli ekibadde kyakwata ennaku ebadde yakwata gisuule mu mugga mulokole yimusa eddoboozi lyo tandika okwogera amaziga agaali gakulumba ekyakwata emirembe gyo ekyakwata obufumbo bwo ekyakwata emirimu gyo ekyakwata abaana bo abange waliwo omugga ogukulukusa nga gutwala olwaleero weguli mu prayer paris weguli mu kibuga Kampala guli mu kifo kino kano ke kaseera weyambuleko buli ekibadde kizitowa okisuule mu mugga yimusa eddoboozi lyo osuule mu mugga olwaleero gukulukusa bayibuli egambye gukulukutira mu kibuga okuleeta emirembe okuleeta essanyu okuleeta obuwanguzi kati buli ekibadde kyakiika buli ekibadde kyakiika nga kyakwamira mulamu bwo omugga gukitwala suula sabanga omulalu va mu kifo wootudde totuula butuuzi toyimirira mu kifo kimu essaawa yakusaba toyimirira mu kifo kimu ekifo kino kinene ekifo kino kinene tambula tandika okwetambula nga bw'osuula weeyambuleko ekimala gamba nti olwaleero nkali ekimala gamba nti olwaleero bansekeredde ekimala gamba nti olwaleero mbonyebonye ekimala naye mu linnya lya Yesu guno omugga olwaleero leka gujjewo amaziga gennakaaba obwedda amaziga gennakaaba obwedda olwaleero omugga gutwala gennakaaba obwedda obufumbo bwange gennakaaba obwedda mu baana bange gennakaaba obwedda mu mirimu gyange balabalaba omugga gugwo gutwala omugga gugwo gutwala gugwo gukulukuta guleeta essanyu wanika emikono gyo otandika ogwaniriza nga bw'osaba guleeta emirembe egujjawo amaziga guleeta essanyu egujjawo ennaku guleeta enseko egujjawo okutya guleeta emirembe gugwo gukulukuta gugwo gukulukuta guleeta amafuta ag'ekigambo ag'obunabbi ag'okusanyuka ag'obutume kuzuukiza ebyali byafa kuzuukiza ebyali byafa abange ekimera bwe kifa nekigalira mu ttaka kyetaaga amazzi kiddemu kimeruke kyetaaga amazzi kiddemu kimeruke olwaleero buli nsigo eyakalira mu ggwe omugga gugwo gukulukuta okuzuukiza ensigo ezaafa mu linnya lya Yesu ensigo z'essanyu ez'emirembe ez'okusanyuka ez'okuseka mu linnya lya Yesu omugga gugwo wabeere wasaba wabeere wayita agwaniriza yaniriza omugga mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu omukazi gwe gugwo gugusisinkana musajja gwe gugwo gugusisinkana gwanirize mu nnyumba yo gwanirize mu bufumbo bwo gwanirize mu mirimu gyo olwaleero gutwala amaziga gutwala eddogo gutwala ebisiraani obutafumbirwa okugaanibwa olutwe mu linnya lya Yesu olwaleero byawukana n'obulamu bwo byawukana n'obulamu bwo byawukana naawe mu linnya lya Yesu igwa mu muggo mu linnya lya Yesu Yesu gwe mugga muyite leero abitwale ogwo gwe mugga ogwo gwe mugga oguwonya ennaku ogwo gwe mugga ogujjawo amaziga ogwo gwe mugga ogusumulula abasibe ogwo gwe mugga ogujjawo ensi
ensozi That's the river. ogwo mugga That's the river. ogwokya lubaale That brings you ogwokya down. emizimu That blasts you ogwokya That ebitayaani damns you ogwokya much. ebisiraani That damns you so much. n'ebipali And messages. n'ebijjini Every sweat. n'ebikwa Notice. ogwo gwe mugga That's the river. yita Call upon it. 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 In the name of Jesus. Gokolokote. Gokolokote. Yeah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. mumaanyi go Mulinnya lya Yesu. mubyokola Mulinnya lya Yesu. egagukolokote Mulinnya lya mu Yesu. bizinesi yo Mulinnya lya Yesu. ekatayaraba Mulinnya lya Yesu. ebibadde bitagenda Mulinnya lya Yesu. olwaleero Yeah. binaatandika Bigenda. okutambula Bigenda. mataka ya In the name of Jesus. yes Omugga. webeke mugga Gukulukuta. webeke mugga Gukulukuta. webeke mugga Gukulukuta. webeke mugga Gukulukuta. olwaleero Gukulukuta. ugira mugga Gukulukuta. sabira mugga Uga uga. olwaleero Uga uga. matakaya Wama mugongo. matakaya Wama mugongo. Noyita mu kusaba. teketeke Wabere wauga. webakataya Wabere wauga. webadaga Wabere wauga. wekatakaya Wabere wauga. tekete Wabere wauga. webakasata Eggulu. tekete Lisumuludde. webababa Emyala. wekatarama Emyala. wekatakasato Emyala. webakataya Omwala gw'essanyu. wekataya Omwala gw'emirembe. wetakandara Omwala gw'okufumbirwa. wekatabara Omwala gw'enseko. wekataya Gw'ogwo gw'okulukuta. wekatakaya wekataraba Wabere wayaliza. olwaleero mukama Omwana. tubisuula mugga Mulinnya lya Yesu. tubisuula mugga Mulinnya lya Yesu. ebisiraani byonna Mulinnya lya Yesu. tubisuula mugga Bigwa mugga. ebipali byonna Bigwa mugga. tubisuula mugga Bigwa mugga. ebyatulemesa Bigwa mugga. ebitukaabya amaziga Bigwa mugga. ebikwata emirimu Bigwa mugga. ebyatugaana okuzimba Tubisuula mugga. ebitta bye tukola Tubisuula. ebitta emikwano Bigwa mugga. ebitta amaka Bigwa mugga. ebitawanya obwongo Bigwa mugga. ebiremesa abantu Bigwa mugga. ebitukyayisa Bigwa mugga. olwaleero Bigwa mugga. tayarabaraba Bisuule mugga. tabitwale Bisuule byonna mugga. bitwale mukama Bigenda. bitwale mukama Bigenda. bitwale mukama Abitwala. mataka yaraba Bigenda. nekotereboraba Bigenda. mataka yaraba Bigenda. bijewo mukama Abitwala. tukoye amaziga Abijjawo. bijewo mukama Agatwala. tukoye ensonyi Agatwala. bijeyo mukama Azitwala. tukoye okuswala Azitwala. mama Yeah. tukoye okubuuzibwa Abitwala. mama Abitwala. tukoye Atwala ennaku. makatalyabaha Atwala ebiwoobe. mukama Atwala okutya. lw'abantu bo Akwatwala. tusereka busirisi Yamba, yamba. bitwale mukama Yamba, mukama. bijje ku bantu Yamba. ebitucyafuwaza Yamba, mukama. ebitwonoona Bayambe. ebitwonoonera ddala Bijjeko, mukama. Bitwale. bitugjeeko lwaleero Olwaleero. twala Twala. twala ensonyi mukama Bitwale, so. n'omugga taata Bitwale. olwaleero Bitwale. twala Leka gutwale. jawo mukama Gutwale. jawo taata Gutwale. jawo Jawo. ebyobuzaalirano Ennaku, mukama. ebyobujjajja Mulinnya lya Yesu. ebyobukojja Mulinnya lya Yesu. ebyatugoberera Mulinnya lya Yesu. ebitulondoola Mulinnya lya Yesu. ebitwesibako Bigenda. olwaleero Bitwale. twawuleko mukama Bitwale. twawuleko mukama Bitwale. saba mulokole saba Bitwale. saba Yitawe kama. Saba. Taata Sula yamba. mugga, sula Yamba, mugga. yamba, yamba. Saba. Yamba omukasa Saba. oyo. Yamba omusajja oyo. Saba. Yamba omuwala oyo. tolinda lulala Yamba omuvubuka oyo. omugga guse Yamba omuwala oyo. omugga gukulukuta Mukama wange. agambye Twala ennaku. in the temple of God omugga Muyimba. gwazedda Gukulukuta. mu yeekalo ya mukama Gukulukuta. omugga The river gukulukuta is flowing. ogujjawo ennaku To take the soul. imusa emikono You lift your saba hand. Pray. saba Pray. saba Pray. siibula amaziga Cover the tears. oli mu kusaba Of prayer. siibula ennaku Wipe the sorrow. olwaleero mu kusaba Through in prayer. siibula embeera Wipe the situation. siibula ensonyi Wipe the sorrow. wakati mu kusaba In prayer. waliwo omugga There is a river. gwebitwala mulokole That is taking you. gwebitwala It's taking you away. gutwala ebbala It's taking you ebyo so- eryakwerippako That has been passed leka on you. ligende It is gone. leka ligende Let it go. saba ligende Pray it go. lite liteke Let it go. lite ligende Ligende. lite ligende Yawukane n'obulamu. lite ligende Likute olwaleero. matakaya Likute olwaleero. lite ligende Likute olwaleero. olwaleero Bika obulamu bwo. atalyaba Bika abaana bo. aba mu mugga Bika abaana bo. aba mu mugga Bika obulamu bwo. aba mu mugga Bika obufumbo. Yes! Bika emirimu gyo. Omugga gubitwala. Matakaya. Goba. Matakaya. Ebyali byakwama. Makotoko. Ebyakwama. Ekatakaya. Ebyakwata obulamu. Nga todduka. Oh. Ebyo byokeerewa. Oh. Ebyokeerewa. Fataka. Ebyakwata speed. Matakaya. Olwaleero. Oh. Sigobe. Ribaba. Sigobe. Ribaba. Suula mu mugga. Sokotoko. Suula mu mugga. Itakataya. Suula mu mugga. Matakatara. Suula mu mugga. Let it go. Sigenda. Let it go. Sigenda. Let it go. Sigenda. Let it go. Sigenda. Throw away Sigenda. the past. Sigenda. Throw away Sigenda. your failures. Kasuka ennaku. Throw away. Kasuka okulemererwa. Throw away Kasuka. the past. Bikasuka. The bitter past. Ebyayita. Throw
ebyakwogerwako bwe tolifumbirwa bwe tolizaala bwe toligagawala bewammwe tebawasa bewammwe tebazaala bewammwe tebafumbirwa bewammwe tebakola mirimu bewammwe tebazuuma olwaleero suula yonna suula mu mulimu yonna suula mu mulimu suula mu mulimu mulokole suula mu mugga suula mu mugga suula mu mugga ebyafaayo byo bye bakumanyiiko bye baagwera ku mmwe bye boogera ku famire yo bye boogera ku baganda bo bye boogera ku maama wo bye boogera ku taata wo bye boogera ku kika kyewammwe suula mu mugga bikyuse you shall not die you shall not die you shall not just die you shall not die when you are we cancel it we cancel it you will not die you will live you shall have goodness of the Lord you feel your hands and wash them bathe in the river bathe in the river wash away the misfortunes wash away bathe in the river it's taking it away it's taking it away today it's taking it away today it's taking it away today they are going to do pray if you came to pray pray if you have a need pray if you need help lift up your hands you there's somebody God is helping there's somebody God is helping there's somebody God is helping today God is taking out something you will raise up when it's no more you will check yourself when it's already vanished the river's taken it away pray it's going today it's going today it's ending today it's living today it's going Rikarabasakata Remanda Razokete Rimashakata Rabo Zike Ramando Ribu Sakata Yababa Yos Sabato Zirika Sabato Zirika Sabato Koa Sabato Koa Sabato Sirika Sabato Sirika Shigendo Warero